Eggwanga lyonna lijaguza emyaka 29 kasookedde ng'abanunuzi ba NRA bawamba obuyinza nga bano bwe beeyibula ne bafuuka NRM ab'e Mubende batadde akazito ku mukama waabwe era Pulezidenti w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni ne bagamba nti asusse okubajjukiranga mu budde obw'obululu. Mwagala ennyo baatayagala kubanga yatuuse gy'okuva mu FDC bw'oba obwa minisita ekya. Abaakumye NRM jjo be bawa ekintu. Abajjayo amajambi agabisobe bawa disitulikiti ne munisipalite. Abasabe bulungi muwombe omukwano tebafuna. Ate mu kiseera ky'okukuba akalulu nga ffe tusinza okuwa akalulu akangi era akeewunyisa buli omu. Naye ekyensonyi ekiriwo tituuka n'okubeera n'enkiiko za NRM nga tetusobola okufuna amazzi ga kunywa. Abantu bye tusuubiziddwa mu Mubende bye bitatuukirizibwa. Ogeza nga pulezidenti ate bamufuula omulimba lugwajamye okubanga tusuubiza disitulikiti y'e Kasambya, y'e Kasala tebituukirira. Abantu aba Pulezidenti Museveni abagezi mukama wange nze nvudde ku byenfuna nzize ku taata wange kubanga nsomedde ku mulembe gwe ebyonoona pate yaffe mbimanyi kuba nange ndi munnabyabufuzi. Ssentebe wa banna NRM Mubende Thomas Nkusi wano wasinzidde n'ategeeza nga bwe bazzenga bawagira NRM ne Pulezidenti Museveni buli kulonda naye ekyennaku baviiriddemu awo ng'amalwaliro temuli ddagala. Nkusi agasseeko nti ekirala ekibaluma ye ssentebe waabwe Yoweri Museveni atayagala kubakyalira nga bannamubende nga buli lwe bamuyita tajja wabula bamulaba ayitawo ng'agenda e Kasese ne Fort Potro. Bakadazi baavu bannaku babonaabona n'abaana baabwe enfuzi zaabwe zibonaabona abatandika ekintu. Si kuba nti gavumenti erina ssente, si kuba nti gavumenti tefudde ku bantu baayo, naye abali okumpi ne pulezidenti abamuadvise be basinze okwonoona gavumenti yaffe. Tubadde tukusaba ku luno pulezidenti w'abaana gye Mubende naffe batukuluubirire bameeka mu paalamenti bamulabe bokka ng'abakyala ba SACCO pulezidenti kwe kujja okugulawo ebibiina byaffe n'ateekamu ekintu kye yatusuubiza okubeera ng'abantu baffe bayambibwako okwekulaakulanya nga bayita mu SACCO ezo ebibiina eby'obwegasi bulijjo byakubiriza abantu. Wabula omukungu avudde mu ofiisi ya pulezidenti Habe Kigozi wa Lusimbi ategeezza bannakibiina okubeera abakkakkamu kubanga ensonga zaabwe agenda kuzituusa eri ssentebe waabwe. Tutegeera ensonga eziruma ba NRM ku grassroots. Tumitize ba boda boda, tumitize ba kadas, tumitize n'abakyala era tugenda kuzira report tugiweereze pulezidenti twogeremu n'abekibiina abalala organizaza ekibiina ekirala nga kitwagala tuzize n'aba investment okuva mu America. Tuzize ne projects ezizo kuyamba omuntu wa wansi okulaakulanya embeera y'omuntu wa wansi. Bannakibiina kya NRM olwaleero lwe bajaguza emyaka 29 kasookedde nga bagoba abafuzi abasibira.